January omwaka okujja enteekateeka y'ebikolwa nanga bweri tukwaniriza ssente bwakakyaka ebyokulonda. Kale mbalamusiza nnyo abalaba Salt TV mwebale nnyo mwebalire ddala era tubeebaza okuwagira akakiiko k'ebyokulonda mu kutongooza puroguramu ezikwata ku kulonda okugenda okubeera omwaka guno 2020 n'omwaka ogujja 2021. Nga bwe twategeeza eggwanga okuva olunaku 19 omwezi gwokubiri n'okutuuka olunaku lwajjo tubadde mu puroguramu gye tuyita display of the National Voters Register oba okutimba enkala z'abalonzi mu bifo ebironderwamu oba polling stations. Puroguramu eyo twagikomereza yawedde olunaku lwajjo era teri kuwongezaayo nga bulijjo abantu ba Uganda bwe basuubira. Kati olwaleero puroguramu eriwo nti obukiiko bwe tuyita bwa parish tribunals oba obukiiko bwa emiruka bwe bugenda kutandika okutuula okutuukira ddala ennaku 2 omwezi guno. Ekigendererwa nti abo bonna abaalaga okwemulugunya ku amanya gaabwe agali mu nkala mu register oba abo bonna be bagamba nti baafwa tebakyali bantu balamu mu nsi muno oba waliwo abantu batanawuza myaka 18 naye nga bali ku register oba ono yasenguka takyabeera mu luka gwaffe n'olwekyo tebasaana kubeera ku register. Ensonga ezo zonna zigenda kutunulwamu obukiiko buno okumala ennaku ezo nga bwe tugambye. Obukiiko buno bwa parish tribunals bubeeramu abantu 5, ababiri ku bo nga bantu bakadde oba bantu bakulu abalina emyaka 60 n'okweyongera waggulu, omu nga mukyala, omu ate mwami. Abalala 3 abo bo balondebwa nga waliwo enteesaganya n'ebibiina ebyobufuzi oba political parties. Naye ekikulu nti omulamuzi abeera mu kitundu ekyo yalonda obukiiko buno. Chairman, waliwo enteekateeka endala ezigenda okutandika oba zaatandise ezirimu abavubuka n'abalimi. Yes, kakati nga bwe twagamba nti abantu baleme kutunuulira okulonda kwa president, ba member of parliament n'aba chairman ba district councils okugenda kubeerawo omwaka ogujja nga constitution bwerambika. Waliwo okulonda okusooka ate nako kuli ekitundu ku kulonda kwa general elections. Okulonda okwo kwe groups ez'essatu ez'abavubuka, abantu abaliko obulemu n'abantu abakulu. Okulonda okwo kugenda kutandika mu mwezi ogwokuna omwaka guno. Okusinziira ku puroguramu gye twafulumya gye twandiyise roadmap, okulonda okwo kugenda obukiiko bw'ebyalo obw'abakadde kugenda kubeerawo ng'ennaku 2 omwezi ogwokuna omwaka guno. Okulonda kw'obukiiko bw'ebyalo obw'abantu abaliko obulemu zo zijja kubeera ennaku 22. Okulonda bw'obukiiko bw'ebyalo obw'abavubuka bugenda kubeera ennaku 24 omwezi ogwokuna. Kyobula twagamba abantu nti tulina okukomekereza okuwandiika balonzi omwaka oguwedde lwa nsonga nti register egenda kukozesebwa ku kulonda kuno ku abavubuka abakadde n'abantu abaliko obulemu. Ye register yemu egenda kukozesebwa mu kulonda ba member of parliament, president n'aba chairman wa district. Kyobula tugamba nti tulina okukomekereza okuwandika balonzi tusobole okuteekako ebiseera ebimala bulungi ebyokulongoosa register ne tugifulumya ng'okulonda kuno tekunabeerawo. Kati bwe tumaliriza okulonda okwo kw'obukiiko, jjukira nti okulonda kw'obukiiko buno ebibinja bino 3 kutandikira ku byalo ne kugenda ku muluka ne kugenda ku gombolola ne kugenda ku district.
kusobole kukwatagana n'okulonda okugenda kubeerawo 21 jjukira nti abavubuka babeera n'abakiikize mu palamenti, abantu abaliko obulemu babeera n'abakiikize mu palamenti. N'olwekyo okulaba nti abantu bano okulonda kwa kukontana oba kutambulira wamu n'okulonda kwa president bamwe mu parliament, tulina okumaliriza okulondwa kwabwe ng'obudde bukyali, kubanga ko kutandikira wansi tekulinga kwa parliament oba chairman or C5 oba president kukwabwe kuli kwa mulundu gumu gwokka, naye kuno kwabwe kutandikire ne mabega. Kirwa twanyonyola abantu tugamba nti bannange ebyokuwandika balonzi tekisooka ogenda maaso mpaka nedda, kubanga mulina okubeera na register eneekozesebwa ku kulonda nga tutandika n'okulonda okwabavubuka, okw'abantu abakulu n'abantu abaliko obulemu. Chairman, kino kankwata omuzindaalo kubanga kikulu nnyo. Abawagizi b'ekibiina ky'NRM baatiddemu. Eggulo waliwo amannya agafulumye g'abantu 29 nga bano bavuddeyo ne bagamba nti bo baagala kugenda kwebuuza ku bantu. Naye ku mannya gano omukulu Yoweri Kaguta Museveni teyabaddeko. Kino kyawedde oba wakyaliyo time? Kakati kiriwo kiti. Era jo we twakoze olukungaana lw'amawulire baabadde 29. Naye we twogerera kati bali 32. Yasatu mbabiri yo twavudde mu lukungana n'ensangwa ne baluwa endala tinange njagala kwebuuza ku bantu ngenda kwesiba ku president. Kakati ye mwami Museveni ngeri gyali president ye incumbent nga bwe bagamba yaliwo kati bikitegedde. Kakati ye tekyetaagisa wabanga agenda kwesimbawo omwaka ogujja oba mwaka guno bagenda kwewandisa mwaka guno tikyetaagisa ate naye akoleki agambe nti nange ngenda kwebuuza ku bantu nedda, kubanga yali ki incumbent wali already. Kisinziira ku kibiina kye, ekibiina kye wekiribanga kimulonze nti yagenda kukwata bendera y'ekibiina kyabwe ajabuzi ku nomination. Naye bano bo abeewaayo kwegamba nti n'agamba nti nze njagala nange kwesimba ku bwa president, njagala kwebuuza ku bantu bebakola kino. Yes. Ekirala chairman kitwandyagadde okumanyako waliwo sijja giyita directive URA kyeyayisa ng'egamba nti omuntu okwesimba kuba president alina okubanga oba oliawo asasudde emisolo. Ekyo simanyi oba mu tteeka lya kakiiko k'ebyokulonda mu ekiri oba tekiriimu. Abantu bandyagadde okukimanyako nti abantu ng'abo banaaba tebasasudde emisolo gya URA munaaba nominatinga. Ekyo kyo nakyo bandyagadde okimanya n'okutangazaamuko ku bantu oba oliawo ku bintu ebitonotono bye mwakyusa bye mwagenda mu palamenti nabo abantu era bandyagadde okumanyako ku nsonga eyo biki oba oliawo ebyakyusibwakyusibwa nga mugenze mu palamenti kubanga mwakavaayo. Kakati ekisooka omanyi ebintu byonna ebikwata ku okulonda naddala ebisaanyizo byetaagisa bibeera mu mateeka. Kakati otunuulira fourth schedule mu Luganda nkiyite ntya kuteeka erikwata ku kulonda kwa president oli bw'abanga agenda kwesimba ku president nga agenda kwewandiisa nga oba nomination kuba nominated waliwo ebintu byalina okulaga. Kisooka nti nze ndi Munnayuganda, ekyokubiri nti nyewandiisa ng'omulonzi, ekyokusatu nti nyina certificate ya A-level oba enkanankana na A-level, ekyokuna nti nze nyewaddeyo nti allegiance mu Luganda kyekiki nti nze nyeyamye nti nze njagoberera amateeka ga Uganda. Ekyomukaaga nti nsasudde emisolo gyonna egineetaagisa. Ewe giri gino, I have paid all taxes due from me. Oyo presidential candidate naye ate bw'otuuka ku member of parliament tekaliiyo bakasangulamu nedda wekaliike akano wano ssebo nti I have paid all taxes due from me. Wekali wano mu declaration eno presidential candidate yeetaaga okukola ng'agenda kwewandiisa oba kubeera nominated nti emisolo gyonna nkoze eki
ndisasudde weegiri naye kuba otuuka ku bamemba of parliament kano tekaliimu akawata ku musolo bamemba of parliament kuba tekabakwatako babadde bakigoberera kubanga etteeka linjukira nti lyaliwo wadde mwaka 2016 lyaliwo etteeka lyakolebwanga mu mwaka 2005 tubadde bakigoberera era bwocekinga mu records wekiri bagoberera nti wabagenda kwesimba ku bwa president ku kiseera kya nomination alina okulaga bino byonna aleeta certificate ya A-level oba its equivalent alina okulaga nti nyewandisa ng'omulunzi ati nekirala nti nyasasudde emisolo gyange gyonna. Kakati mu palamenti nga bw'omanyi palamenti yamaze okuteesa ku nkyukakyuka mu mateeka g'ebyokulonda wabula nga bw'omanyi ebintu by'amateeka nga bibiri kati balina okutwala palamenti byeyisizaako balina obitwala wa pulezidenti abiteekeko mukono kati bifuuke ki etteeka etulina okutambulirako naye ebintu ebimu byali abantu baali boogerako nnyo kyogamba nga kyokulabirako nti buli kandidate yenna agenda kwesimba okuwa president state owned media oba emikutu gy'amawulire egya gavumenti balina obawa akaseera ak'obwenkanya balina obawa akaseera k'obwenkanya ekyo babalansinge mpulidde nti ekyo bakiyisiza nekyogamba nti mu biseera bya campaign bino byogenda ogaba ssente ekyo nakyo kiyimirizibwe buli kandidate yenna aleme okugaba ssente oba mu makanisa oba ku ebibiina by'abantu ng'ebyabakyala by'abavuka ebyo nakyo mpulira nti bakiyimiriza n'ebirala birina tukyalinze kwegamba etteeka terifuuka teeka mpaka president amaze kussaako mukono. Tuyanziza nnyo tuyanze chairman ebibuuzo byo bingi abanaffe abali mu studio tugenda kubanga nammwe tubawaayo akakikisa okubaako obaolyawo bwe mwebuuza oba bye mubuuza ku lw'abatulaba bonna ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mwetegefu okulabika nti abaanukula era akaseera kano kanzirekoko mu studio abawulira bulungi agenda kubanga abaanukula. Twagala ogenda tubuuzeeko ebibuuzo kimu bibiri oba ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda bw'anaabatuuliza mwami lumu naye ekibuuzo kyonna nakyoyagala okubuuza ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda. Omanyi tugamba okubuuza si kuwaba naye simanyi oba kaakati abatubuuliza kati naye ndowooza bwe banaakomawo nja kusobola nange okubaako ekibuuzo kimu oba bibiri bye kubuuza naddala ku kuwandiisa n'okutimba enkalala z'abalonzi. Waliwo concern eyavudde mu bantu ku process eno ey'okutimba ey'okuverifying enkalala zino nti abantu abamu bagenze nga ne batuuka mu bifo gye beewandiisiza naye ng'amannya gaabwe tegaliiyo ku nkalala ng'amannya tegadda kati process eno bw'eba yagaddwawo abantu bano eno bagenda kuyambibwa mu ngeri ki wennyininyini we beewandiisiza baddayo okukebera naye ne basanga ng'amannya gaabwe tegaliiko awo wennyininyini we bateekeddwa okulondera wayinza okubaawo possibility nti oba amanya gaabwe gaabula ne gagenda ate mu polling station endala. Ajja baatubuulira semani mpozi ekyange kiyinza bba kitono yabadde atubuulira nti sofa ennaku 21 ze basobodde okuba nga baddeyo kwekennenya enkalala ayinza otuwako rough estimate kuba bagenda mu exercise eno bannayuganda baali obukadde 17 oba wali ku register eno ezazzeeyo ku polling stations ez'enjawulo emitwalo 3,400 okusoba polling stations oba ebifo ebironderwamu ayinza otuwako rough estimate bameka be basobodde okuba nga bajja ku nkalala zino by end of yesterday abalonzi babadde bameka basobodde okuba nga batimbula ku nkalala zino. Mwami n'obuuza ekibuuzo omukulu ayinza obba ekibuuzo kyembuuza nti wabaddewo okulumiriza nti electoral commission erina abalonzi beerokinze out abasukka mu kakadde
naye after elections nga bwe zigenda okubeerawo kubanga electoral commission teclosinga nga okulonda kuwedde lwaki tebakalinga out continuous registration throughout awezezza emyaka 19 kati genda ku electoral commission wewandiise bakwongere ku lukalala lwabo abakoze eki abasuubira okulonda mugamba nekyangwiza abantu obulamu so omukulu asooka atuddemu ebyo then tujja kufuna akaddala twongere kumbuzibuuza ebirala. Mwebale nnyo batuuliriza ababuzebuuza ebyo kansookere ku kibuuzo ekisembayo ky'omwami oyo Sebo oyogedde ku kintu kya continuous registration lwaki tetukuteekawo kaweefube oba program oba enkola y'okuwandiisa abalonzi buli kaseera bwekiti bwe kibeera era neteeka bwetyo kukutiriza nti litugamba nti tulina okubeerawo n'okuwandika kw'abalonzi buli kaseera si kuwandika balonzi ku biseera ebyokulonda obanga tunaatera okutuuka mu mwaka gw'okulonda ekyo kibeerawo buli lunaku kyova olaba nga bwe twategeeza eggwanga nti omwaka gwe 2016 regisita y'abalonzi mwalimu abalonzi obukadde 15,200 naye ku mwaka guno wetwogera kati tulina obukadde 17,800 y'abalonzi. Kitegeeza ki nti abantu abeeyongeddemu be baateekebwa ku register mu process eyo ya continuous registration okukwekola kyo kweyongerako naye amateeka ne gatugamba nti wetubanga tunaatera okugenda mu kulonda kwa bonna bwa general elections tulina okuteekako ate programu eri special nga tukubiriza abantu nti oyo yenna teweyandiisanga okubeera omulonzi katukanuke kaseerako oweereddwa omwaganya genda weewandiise ng'omulonzi kyetuyita update of the national voters register ye programu eyo yakomerekerezeddwa nga 23 omwezi oguwedde omwezi gwe 12 omwaka oguwedde. Kitegeeza ki kati nti kati programu y'okuweewandiisa ng'abalonzi yo ebeerawo okulonda nga kuwedde okutuukira ddala wetugamba nti kati abantu abagenda kwetaba mu kulonda okugenda kujja tukome tukyawandiika abalonzi okuva olunaku lwaleero mpaka okulonda. Ekirala ekintu kyali bagamba nti tusibidde bweru abantu akakadde kamu k'abalonzi nga bwe nnyonnyolwa eggwanga era kankiddemu nti amateeka gatugamba nti bwe tutuukira okubeera okutandika okulonda oba polling day oba voting day register erina kubanga emanyiddwa erina kubanga ekakasiddwa ate abagenda kwesimbawo ba candidates tulina oba wa kopi ya register eyo ne kakati bw'obanga okyagenda mu maaso n'okuwandika abalonzi ku lunaku lw'okulonda kati abantu n'oba wa register ya kikaaki. Ekyokubiri onookakasa otya nti ni register entuufu kubanga otyawandika abalonzi kiba kitegeeza nti tuyinza okuwesanga nga tutuuse ku lunaku lw'okulonda lwennyini nga na register temanyiddwa kyolwa twagamba nti walina okubeerawo ekikomo ku kuwandika abalonzi. Nolwekyo Sebo abuuza ekibuuzo ekyo continuous registration voters yeebadde ekoleddwa kyovolaba nti kati abantu abeeyongeramu abalonzi abeeyongeddeko okuva 2016 bali bukadde 2,500 na kati bivudde mu process eni ya update bikyali mu field kubanga yakaggwa kati ate nekirala nti waliwo stage phase 2 ye tribunals zekyo twogeddeko kati ogenda okufuna ebintu ebyo byonna tusooka tumalirize programu eno ya tribunals bonanga bamaze okuteereza ebintu byonna kati netuddamu wano netufulumya register entuufu kati register tugenda kufulumya ye final register yegenda kukozesebwa mu kulonda kwa bavubuka abantu bakulu n'abayiko bulemu yegenda n'okozesebwa mu kulonda kwa president member of parliament n'aba chairpersons LC5 LC3 na ensonga ekibuuzo kira kibadde ku abantu bagenda ne basanga nti amanje gabe tegalimu kyekigendererwa kya display
ekiyono ky'okutimba enkala z'abalonzi nti omulonzi eyasaba nti njagala kubeera omulonzi ate njagala kulondera mu polling station bweti oba mumuluka bwe guti ogenda n'okebera mu register nti ddala wekityo bwe kiri bw'osanga nti erinnya teririimu kati ezo ensobi ziyinza kuba zakola mu butanwa n'ogamba nti bana nze nyewandiisa nikiraga nti nyewandiisa kikino mugulire ensobi kati naffe netumanya nti mwami Mutebe ku register taliiwo so nga teyewandiisa katugende tugolole ekintu ekyo tusobola okukitereeza kati kyekigendererwa nti abo bonna abali ku register abeewandiisa naye nga tebali ku register kisobola okutereezebwa babeere ku register naye mu abali abamanyi ku bya IT kati bakukuse nnyo nti osobola kukebera ku simu yo n'olaba nti ddala ku register wendiba siriiwo okozesa kino ec.or.ug then ekigambo register okiteeka ku simu yo nekulaga bajja kusaba baniini bakiki oteekemu kiragire ddala ekifaananyi ekyo kulaga ekifaananyi ekyo nekiraga amannya go nekiraga byonna ebikwatako ekyalo na polling station gyogenda kulonderako kubanga tulina okutambula n'omulembe guliwo kati nolwekyo ekyo kyonna abagenda ku polling station ne basanga nti amanyi gaabwe tegaliiwo ekikulu kansubire teyakwatibwa busungu n'amala gatambula n'agenda kubanga bw'ogenda n'osanga erinnya lyo teririiwo obadde olina okujjuzaamu foomu ng'ogamba nti erinnya lyange teririimu mu register so nga tenyewandiise ndi basobola okutereeza ensonga eyo. Yes. Chairman, tugenda kubanga tumaliriza naye ndaba omu ku bantu abasaba okulabika nti oba oli abeebuuza ku bantu ye mukulu Malema Biriizi omusumba oyo yatandika dde okwebuuza ku bantu era tewali mbeera yonna nzibu yamutuuseeko atumula mu Kampala nga yeebuuza ku bantu freely lwaki ku Robert Kyagulanyi Bobi Wine ekintu kikyaganye jo yarabye ku umanyize oluusi waliwo luno olupapula olwa red paper olwa batatera olusoma nyende ndusoma nsoma mu biri ebirala nembireke n'ebiterawo wali ku bbali naye nyalabye nga bagamba ngu Bobi Wine kati naye consultings bagambye nti yabadde kabe bakubye n'ekifaananyi kye simanyi abadde kamuli oba kituufu oba si kituufu awo simanyi babitadde mu mawulire abadde kamuli abadde jinja nga consultinga kati nve ate sinaddayo kuwulira ekintu kyonna kigamba nti Bobi Wine ta consultinga naye kikulu nnyo kyenjagala okubiriza abantu baffe naddala abo abagambye nti bagala kwesimbawo amateeka gasigala gali mateeka etteeka liri section 3 akawuliro kale namba 3 mu teeka ly'okulonda aba president kekateekako kagamba nti oyo nayagala kwesimba okuba pulezidenti olina kweyanjula eri akakiiko k'ebyokulonda ate olina okutegeeza ba poliisi n'abakulembeze mu kitundu ky'oyagala gendamu. Twebuuze lwaki tebagamba nti weebuuze lwaki teeka teryagamba nti olina kwebuuza ku basawo ab'ekitundu abasawo b'eddwaliro mu kitundu oba lwaki tebagamba nti olina kweyanjula eri olina kutegeeza bishop oba reverend oba imam mu kitundu naye bagamba olina kutegeeza poliisi lwansonga nti poliisi erina okukola ku bintu by'okwerinda kivula nti amateeka gagamba nti olina kutegeeza ki poliisi ekole ku nteekateeka z'okwerinda kw'abantu n'ebintu byabwe nolwekyo tusaba abo bonna abagala kwesimbawo nti tugondera amateeka era nga bw'onyonnyodde mwami Mabiriizi ye agenda mu maaso yeebuuza ku bantu kitegeeza ki ndowooza agondedde amateeka naye kyenkubiriza ne mwami Bobi Wine nti gondera amateeka kyokka kozi chairman ngolinawo akatalekeka koyinza okugamba bannayuganda kisooka njagala kwebaza abantu ba Uganda mwebale mu buntu bulamu
n'okubeera bakakamu n'abeemirembe mu programu gye tubaddeko eno ey'okutiima enkalala z'abalonzi. Era nyongera obasaba nti programu zikyatambula zikyagenda mu maaso nga bwe twabagamba nti okuviira ddala olunaku lwe twatongooza programu oba roadmap okutuukira ddala ku lunaku lw'okulonda waliwo ekikolebwa buli mwezi buli lunaku wa buli mwezi waliwo ekikolebwa waliwo kigenda mu maaso. Naye electoral commission tesobola okukola omulimu omutuufu nga abantu aba Uganda nga tebeewaddeyo okulaganira wamu naffe. Nalwekyo twagala obasaba nti okulonda kuno kwe tutaddewo si kwaffe ng'akakiiko k'ebyokulonda k'abantu bannayuganda bonna okusobola okulonda abakulembeze be baagala abanaasobola okubeekulembera n'obaweereza. Nolwekyo njagala basaba nti mwongere okulaganira wamu, naye nekikulu nnyo mu byonna tukuume mirembe, tukuume obwenkanya, ate eggwanga lyaffe tulitambuze kubanga watali mirembe terikisobola okukolebwa. Chairman, katono nnyo abantu balina kye beebuuza. Tulaba amawanga ag'ebweru n'amawanga amalala batandise okusazaamu enkuŋŋaana ez'awamu olwa coronavirus. Kakiiko k'ebyokulonda mwetegekedde coronavirus mu campaign ne consultation na biki okusingira ddala mu campaign? Yes, okusingira ddala mu campaign kakati era tulina kwebaza Katonda bannange nti ekirwadde ekyo kibadde kinatugwamu nga bwe kigudde mu mawanga amalala nga bwe tuwulira. Jonya abadde ndabako ku mukutu gwa TV nti eggwanga lya Italy lyonna kumpi kati liyimiriziddwa. Teri bantu abakirizibwa okufuluma, abaana tebakirizibwa okugenda mu masomero, abantu tebakirizibwa okugenda mu ofiisi. Bana ffe tulina okwebaza Katonda era twongere okusaba tekirwadde kino kireme kututuukako. Naye mu byonna nti yes tulina okwetegekera okwerinda si butiitiizi. Tulina okwetegeka tukyovola kakati wogenda wonna simanyi oba abagambe tusooke munandikunga kyetulina okukola. Nolwekyo tusaba nti abantu ba Uganda ffenna we tuli wonna tubeere beegendereza, tuleme kugwiwamu ekirwadde kino, tunaabe engalo buli kaseera, tuleme kukwatagana mu ngalo. Mukama gyatukwatiddeko tugenda kiwangula ekirwadde kino. Kati tulina atuuka biseera bya campaign, jjukira nti campaign sigula mayinja oba campaign ziri ennene z'aba president zo zigenda kutandika mu mwezi ogw'ekkumi. Tusuubire nti ebiseera ebyo campaign ennene zinatandikira ekirwadde amawanga amakugu nnyo gajja kuba gazudde eddagala erimala ekirwadde kino. Naye okwegendereza tulina okwegendereza. Tuyanziza nnyo tuyanzege chairman w'akakiiko k'ebyokulonda bw'atyo bw'alambise. Tusaba busabi coronavirus aleke kujja mu Uganda akubanga oba oliawo bwajja ate ne campaign bayinza ozisazaamu emyaka 5 mukulu n'avuga mivuge. Robert Mutebi na Nyinifield ne ttiimu bwe natambudde Dennis Kasirye wamu ne Peter Bunyasi bwe tutyo bwe tubasiibudde atubagaliza olunaku olulungi wano wo twafuuka baana bwe wanaabaawo ekiriwo era tujja kudda mubeere bulungi mweraba. Tweyanza nnyo ssente w'akakiiko k'ebyokulonda n'ensonga eyo tujja kubaako kitwongerako tubagaliza okusiba bulungi tujja kukwatagana olunaku lw'enkya. Mukama abakuume.